Enkuba eno ebadde mu Kibuyaga w'amaanyereza abazadde n'abasomesa ku ssomero lya gavumenti erya Prince na Gombe Primary School erisanga mu Gombe Lake Gombe MDC Wakiso nga beemagaza olw'okuyitikula ka kasolya. Tunoonedde ebitabo byaffe tetulina tusomera era desiki zaffe zaamenyese era tulana ku mabulooka kwe tusomera. Tusaba eri oyo yenna gwe kikwatako atuyambe. Enkuba eyatonnye jjo yalese ebizimbe byaffe wansi. Tusomera miti. Entebe zaamenyese tutula ku bulooka. Tusaba buli gwe kikwatako ne gavumenti baveeyo batuyambe. Ekizimbe ekikudde mwe musomera abayizi ab'ekibiina ekyokutaano okutuuka ku kibiina ekyomusanvu wabula nkati abayizi basomera wabweru oluvannyuma lw'ekizimbe okugwa ku ttaka olw'enkuba eyatonnye. Satisfy his needs. Satisfy his needs. What are the types of resources? What are the types of resources? Yes. This one is saying natural resources. Human-made resources. Human-made resources. Abamu kwa izi besumeru ni wabili okuli Edivis Musoke na Edward Kaizi. Nga wabade baba kuluzi ndibega mawabula. Babade bachali munda kwe kulaba nga ekizimbe kitandise okuyuguma. Ne bloka ne zitandika okugwa wansi nga wano badukidde naye omwe bloka. Ne mukuba ebigere nga munne gw'abadde naye amutaasiza. Ngira olubaawo ne lusooka ne lugwa. Ne nsooka ne nzuka. Ne ngenda ewaka. Tubadde tweggamye n'abaana abalimu abalala. Kibuyaga enkuba n'ekibuyaga nejja ne liwa essomero lino. Janati nakafeero nga musomesa ku ssomero lino agambye nti ekizimbe kino kibadde kikaddiye nga buli nkuba lw'ebadde etonnya nga babeera mu bweraliikirivu nga n'abayizi nabo buli nkuba w'etonnya emitima gibeera gibeewanise naye nga w'etonnyedde ng'abayizi abasinga bali waka era ng'omuyizi akubidde bulooka basobodde okumutwala mu ddwaliro lya Gombe ne bafumunira ku ddagala erikendeeza obulumi. Mubaddemu abantu babiri abakulu n'obwana then ne bawulira ng'ekizimbe kishekinga awo ne bavaamu ne badduka. One nagenda mu toilet then bwabadde mu toy then he thought what will happen in the toilet then he ran away na the other end. Ekizimbe kino tulaze kiri myaka gya 9 nga abazadde benyini byekolamu omulimu ogwakolaekyomulimu ogwo ne tuyambibwako okusereka yali PS wa Ministry of Education Minister Rubanga Francis. Ono era asabye abakulira ebyenjigiriza okusala amagezi okulaba ng'ekizimbe kidizibwawo kuba essaawa eno abayizi basomera mu miti wabweru. Tuluma ekifo kinyiwe kyennyini we tuli olukiiko lw'abalwanyi olwasookera ddala we lwasooka okutuula mu Gombe niye Gombe naye tetujjukiddwa nga ekitundu ekyalimu olutalo b'ebizimbe byaffe ebyalimu byatwalibwa. Baba nku bayizi b'essomero lino be tuzzeeyo ku nkya leero basangiddwa nga bali mu kuddaabiriza ntebe era nga n'abamu basangiddwa nga basomera wansi wa muti nga batudde ku matafaali okusobola okusoma. Robert Musanje yakusakidde gwe nku wa Bukedde TV.